mukayifube okujaguza okweza emyaka omusanvu bucya BBS Terefayina etandikibwa ttiimu y'ekitongole kino ey'omupiira ogw'ebigere gye buvuddeko etandika okuzannya emipiira egy'omukwano mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'ekigendererwa eky'okutumbula omuzannyo gw'omupiira. Olwaleero ttiimu eno ezannya ne ttiimu eya NBS Radio e Jinja era omupiira guno ogeza okukomekkerezebwa nga BBS Terefayina yeguwangudde ggoolo 10 ku bwereere. Francis Sebunya omutendesi wa BBS Terefayina agamba ekibaletedde okuwangula omupiira guno kubadde kweteekateeka bulungi. Nga bwe twabasuubiza nga tumaze okuzannya ttiimu yasembayo eya Happy Boys ne ttiimu y'aba TikToker, atwagamba omupiira gwe tugenda okuwangula tugenda gujja Jinja era tubakubye goozi 10 ku bwereere. N'ebitundu ebirala tujja kuba tujja Masaka, Mityana, naye ng'ekisinga obukulu kutuuka ku bantu baffe be tuweereza ate era n'okwongera omukwano gwaffe ogwa BBS n'abatulaba. Ndi musanyufu olw'omupiira guno gwe tusambye ne NBS Radio e Jinja tusobodde okuguwangula. Omupiira guno gutuyambye okwongera obumu n'abantu beeno e Jinja. Nga omanyi nti BBS Terefayina eweereza eggwanga yonna, so kati gwongedde okwongera interaction between BBS Terefayina abakozi n'abantu abatulaba abatuwagira abatuteekamu ssente. Ate Esther Mirembe, maneja wa NBS Radio, yeebazizza BBS Terefayina okuzannyamu nabo omupiira era n'abasaba okukomawo omulundi omulala. Nenda kusooka kwebaza aba BBS Terefayina nti mwebale kulonda NBS Radio okusobola okuparticipatinga mukunayo okuzana muku ku mpiira guno gwa friendly. Ife nga NBS twaniriza mwena bwe mba mwibye ne mukoba nti mulikwenda kuzana mukunife kiba kituyamba ku strengthening omukwano gwaife. Ife nga abantu beidinda especially radio ni TV edaifede diri ya Kampala editu keno eri abawuliriza baifu. Guno gwe mundu gokusatu ttiimu ya BBS Terefayina guyakazanya omwaka guno nga ttiimu enera kuliko Happy Boys ebusega neba TikTokers nga guno gwagamaliri nga tewali alengedde katimba ka munne. Era nyongera okubajjukiza nti bannaffe abali mu bitundu eby'emiti anatujja abali mitu.